Endoviso. Ndaba mukaaga tunzisiro tifama ekintu ky'omuziki. Endoviso. Tumanyi nti nkwagala mpulira onzisa omutima nkuwandiikidde obubaluwa kulaba osula omuntu omu wekka najjula ne kukonkonako nsaba okkirize nkusisinkaneko wagayagala kunsisinkana ssaawa mmeka zona eŋŋamba kubanga kaakati zinange embeera nzekka nawe obeera wekka obeera muno ogenda oyingira enti oba mpandiika oba lwaninga ne mbuteekawo wansi w'oluggi neŋŋamba leero n'onkubira ekiro noŋŋamba bambi jangu empeweze enkuba egenda neetonya neŋŋamba leero kakubye osanga bambi munnange ki ompikira ebbeere mwana muwala obanga anti era nange ŋŋambye neŋŋamba kankukubireko mpulire kituufu kati ngenda kukola ntya olaba okubye obukubitimu naye mpulira nze n'omutima guntujjira obawa olina gukuba butipya noninga kidomola obulinga kidomola olina emyaka emeka nina emyaka ngaana sinze mukulu nyaatiisa myaka ngaana ng'obeera sayidi sayidi eno era nga wobeera sikuli wala nnyo onkubira ekiro ntuuka waawe kubanga nze okuna n'oŋŋamba tukisinga n'ekiro osimanyi oba mukaaga oba ssaawa bimeka nze nenkyamu mbeera wano kumpiira siri wala nnyo wano ne wobeera ate olumu n'okonkona ekiro nemanyi n'akakonkonako emirundi ebiri mukwano si mingi kati watya ng'okonkonye nga ninamu bba wange era mba nakitte ogedde okudda nga ntudde awo ndiisa maaso nga ndaawo nobola bantu neŋŋamba nkusaba ente essimu bikimalira ku mutima naye mukwano okkiriza eno enamba yongisevinge ngisezingemu eyo enamba yange kati munaye kati tukoze tutyamu nja kuddamu nkukubireko sawa nga mmeka kati nyamba mukwano nziza ku bbeere bebi wange ako nkulabidde abanzaala nziza ku bbeere mukwano nange nkwate ku nywanto kwate ku nywanto mukwano nja kuddamu nkukubireko ssebo simanyi omuliza bwenzisa ntaasa omutima nja kuddamu nkukubireko nga maliriza byenkola abasajja kiraayala banti amagwe nayagala yammenya omutima kati abeerewo yamanyiyo ebizibire kati ssebo ono baawe nze ndi muko nyabo wandi ssebo yogerako ne braga wange oyo kakati ssebo wangi oyagala kuzze kuki mukwano ssebo mbadde nsaba mwannyoka akkiriza nzaala ogwokubiri afuuke mange anzize ku bbeere mwannyoka muŋŋambire siri mubi sikonkona mu bubi nga sizze kumubba aba kumutta naye munange empewo ensukkako nengenda okulya nga nze n'omubiri gunneefunyizza guti neŋŋamba oba osanga nansisimula omubiri nagudde engulu nansisimula obutomyo neŋŋamba nkamukonkoneko kankoneko osanga naye anaaba yeezinze kuba naye asulamu yekka mwanyinaze wambire alajanye muyambe nibana tujja kuddamu twogere kuba bulijjo munnange nteekako akananka k'essimu ankubiri naye nga takuba simubi olina okulaba oyo bulaza wange nemwogereganya nemuteeseganya waanakukkiriza eseganye waanakukkiriza ng'ojja bwona batakukkiriza muko siri mubi kati munnaye kandajanire ggwessebo tejja mukwata bubi nkulabya amaddu oyinza okukwata obubi sisita wange nze mmanyi okunyonyogera obugere taata nja mukwata bulungi bayimuku olinga kyayika ekisaamu kikulimba bayi bantu webale kunkolerako nze mmanyi okunyonyogera obugere ng'okudda ku bugere bwani okunyonyogera musajja ali mu laavu omanyi laavu eraga kunyonyogera bugere olwo oba ojjeyo laavu talina bigambo omanyi waliwo omuntu nga talina bigambo bisobola kukakasa nti akwagala oyo aba akulimba nga yakugamba bintu nga tamanyi kuba manda ngabiriwa ng'ebyokuyonka obugere tagambye kuyonka kunyonyogera agambye kunyonyogera bugere anti omuntu asobola okuyonka obugere ntakunyonyogera aba akunyonyogera sibuka buli ku makya n'omukonja nakacwa ne amoto mu balanguzi kale
tugenda kuyita ku noti nya emunya 25 noti 5 ne noti nya emunya 25 asatu musanvu aba WhatsApp tuyite ku noti 752 23 nkaaga musatu kayimba nnyonyogera obugere sitabanga nkwana nkadde temwogera nga mukuba amanda bisingako n'ebyono bakubate babirikodi yasite muwadde budala asomuga nti nsobola okukombako mu matu ekitegedde ambasada wa big talent pate kyamazima maka nga bwogambye nti omusajja amaddu mangi amaddu mangi ate omukyala alina obeera nga mwegendereza omusajja asobola n'okumukwata maka nze tato gambye munganzize ku nywanto musajja mukulu oli myaka egyo oli ku nywanto oginoonyako ki lwakuba abamu tebabakwata butambi bw'amalobo baani nga mukuba amanda naye bye mwogera byebimu byebyo biziza ku nywanto abasimusimu bali kuweereza nze bamajjaki wana ekiteredde naye kasita omukyala amutegedde nti si mutemu amwagala munyonyogera bugere naye bannanga abasajja abakulu mubadde ki musajja mukulu kakkana ajja kunuuka omugongo gwa bwereere kajje ebisoko by'ekibuga nene nkwana nkadde nnyo abavubuka be batebakwanira ddala yaye abadde ku nsonga naye lwakuba omukyala alabika yamenyeka emitima nga gwasesebbuka dda ate si kirungi kwesiga muntu gw'osanze mukuba omuzeeyi yandibadde yeewayo n'agenda n'akuba bulungi amanda annana bbaale ono nalonkasa nnyo nga nsizidde mu kitimba ebutambala bambi omusajja ze ndabalala katali mufere omukyala yandimukkiriza banakitima mbaagala nnyo nkale ono kansala jjebe kakande nakatonya ddembe bbombo ze ndaba omusajja bw'anaafuna kyayagala ng'adduka kati obugere bwe bunaamuwunyirira era naamusigalako bajja malabu naaba siya mukunjawe bale kuweereza ono mbeerayo nadde ne kalungu kaseesa bambi omusajja mukazi amusaasire ali mu mukwano ogw'ekitalo akuba amanya ge tagoogedde nziza ku nywanto bere lyani lyofuula stokisi